Dear viewers, you are welcome to our program, Agriculture and Technology. We are right here at Busega roundabout here in Kampala. We have been covering fish farming, and right here we have come to one of the biggest fish markets in Kampala, which is at Busega roundabout. This is a very busy place. Different trucks are bringing in fish, different bicycles, different kind of motorcycles. They are all coming in loaded with fish. And as they enter into the market, they offload and different clients come and take the fish. They also have a place where they do fish smoking or seasoning, and they also have the fresh and the dry fish. We are going to take you step by step to show you the services that are rendered in this market. And one of the leaders of this market is going to take us around and introduce us so that we can talk to the business people that are dealing in fish out here. Thank you so much. God bless you. Keep watching Right TV. Okay, our dear viewers, we are here at a business where the ice is being sold. This ice is very vital as far as preservation of fish is concerned. After bringing in fish from the fresh waters, the fish are brought here, but keeping them until the customer comes is a big task. So these people have to make sure that they have enough ice stocked right here. And as you can see, they make sure that when the fish is brought in this market, they distribute to different stalls and make sure that they cover the fish with this kind of ice in order to remain so fresh until the customer comes in and takes the fish. This is one of the most important kind of service provider within this market, because without this ice, there is a very high possibility that most of the business people here can lose their merchandise and make big losses. So this is one of the key service providers in as far as the fish business is concerned here at Busega Market. And we thank you so much for keeping the service standard and also for helping other people out there. So, sebo njagala otubulire amanya go gwani amanya gange nze Salongo Mayanja. Bakuyitani? Salongo Mayanja. Nkolera wano Busega mu katale era nze omu ku bakulembeze baako esebo. Kati nga bw'olambudde eriyo nayo na bw'olabye olambudde emidaalo, olambudde mmotoka, kati eno mmotoka yo ereeta IC. Ereeta IC. Kati bw'ereeta IC aba ayamba ebyennyanja ebyo okubisaamu bwe bibanga olusi wali tebiwedde mu mmotoka nga bw'ozirabye. Tuddira oli nannyini byo najja n'agula wano IC n'agenda n'ateeka ku byennyanja naye osobola okubikuuma nga biri fresh. Ate n'olweggulo bibanga ebyennyanja bisigaddewo ku mudaala era nabyo tubigulira wano IC ne tubitwala ntusobola okubikuuma nga bikyali fresh mukama wange. Essebo IC ono ava ku byuma. Kati ekyuma nalukolongo tulina ekyuma kya IC. Kati wali erugala nga ku kyakya Namutebyawo nawo tulinawo ekyuma kya IC. Essebo tugenda ne tumugulayo ne tumuleeta naffe tuteeka wano, ate omuvubuka oyo naye n'alejjesaamu naye n'afunamu akatonotono k'aba afunye. Essebo kati tweyanza nnyo tweyanzege kubanga bwe muba nga temuliiwo omutindo gw'ebyennyanja guyinza okusereba. Essebo era tweyanziza nnyo tweyanzege. nammwe mwebale kusiima olaba nti mukiteekamu amaanyi tuwa emmere ekyali fresh. Essebo mwebale nnyo era tusaba abantu beeyongere bajje batuguleko ku ebyennyanja tubirina si tubiseera. Amiina kubira omulanga abantu abajeeyo. Abantu mbakubira omulanga mwenna ekyennyanja ekiri fresh kiri Busega ku laawundi era jangu mujje muli ebyennyanja nga tekiriimu kyonna kavunu baafu ekyennyanja olukijja wali mmotoka ate tukiteeka mu IC nga ne tukikuuma ku mutindo ogukyasinza okuba ogw'owaggulu. Essebo amannya asigadde nga ndi Salongo Mayanja wano e Busega. Essebo kale Essebo
Mwami Salo, tumanyi nti ayise ono bw'amala ebbanga ddene agwako n'afuuka amazzi. Kati gwokola ki kulaba nti omukuumi wano n'abeerawo olunaku lumu ennaku bbiri nga tafuuse mazzi? Emmotoka eno bagikola nga yo ekuuma ayisi era wano ddala era osanga nga waggale ayisi ono akwatira mulimu abanga talina mpewo ekola ki emuyisa n'akwata ekitole kati gwe bw'oba ojja ne bakusemerako buki era n'asigalawo ddalawo wano tegeera nti empewo batekola ki nebateyingira tebatefuluma so muziize empewo naye n'ennyumba y'emoloka engeri gye bagizimbamu akayumba kakuuma obunyogovu obulungi. Kale awo nkitegedde era n'abalabi baffe bonna bakitegedde. Gwebale nnyo tubaagaliza ebirungi byereere okukola bizinesi yammwe. Era tubakubiriza bajje batuguleko nze kyesinga obasimbirako essira kuba ebyennyanja wano ebusega weebiri bingi ate biri fureesi zo sente era tetubiseera bajje omuntu kwolemwa ate ebyennyanja tebirwaza ate bye bikyasinze kuba ennyama tebirimu amasavusavu gala agazibikira emisuwa naye ekyennyanja bakulagira ne bwoba olwadde bakulagira yange olye ku kyennyanja yawe owute kasupu k'ekyennyanja owuta kasupu k'engege. Webale nnyo okutukubira omulanga era abatulaba n'abatuwuliriza bawulidde omulanga era ojja kubalaba nga bajja eno bagiyita Right TV kuva eno mu Kampala era abalabi baffe bajja kubanga bakulaba bakwota butaala. Katwagala musene tulabe ng'egye musenamu. Yes. Bakasitoma babano bazze era Saalongo ne munne bagezaako okukola obutawera okulaba nti babawa ice. Kati ekidomola kye tupima kino ekidomola kyameka ekyo kya siringi 1000. Okay. Kati oyo 1000 agenze nono wa 1000 muwe nenyongeza nga kweri. Kale mwebale nnyo mwebalire ddala. Our dear viewers, you are welcome. This is fish that is dried, that is seasoned, and we are here with our friend who is dealing in this kind of business. First of all, the fishing industry is as old as history. Fishing started a long time ago in different water bodies, and different kinds of fish would be caught, processed, or taken fresh, and sometimes during the processing or the seasoning kind of process, they are made just like this, very dry and can last for a longer period of time. And in this way, it contributed to the food security in as far as communities are concerned. Now, in this kind of setup, the communities are able to store the once perishable item, the fish, but keep it for a longer period, and it continues providing the proteins the family requires. This contributes a lot in the area of nutrition among children and family members, and therefore prevent any kind of diseases, especially those diseases which are caused by nutrient deficiencies or proteins. Now, we are right here with our friend. He's going to tell us how they get the fish, where do they get them from, and he'll also be telling us about the processing kind of situation. You are welcome. Sebo, twanza nyo kulaba. Amanya go? Amanya Zenkuliche Steven. Nga ndi mu mulimo gw'ebyennyanja e Busega. Ndi musajja musuubuzi. Wano Busega? Yeah, Busega. Round Nkulungu. Yeah. Musajja musuubuzi wa byennyanja. Era nga ntunda ebibisi ate n'ebikalu. Bikalu nza byekaliririra. Ewaawo nga n'ebibisi nza byesuubulira. So
sookera ddala twebaza gavumenti ekoze ennyo okukakasa nti emalawo ebyennyanja ebito kubanga ebyennyanja ebito buli lwe biggwa mu sisitimu wetukolera tufuna omukisa okufuna emirimu titufuna ebyennyanja nga bikulu ate ku nsonga y'empuuta gavumenti eba efunamu nnyo nti ennuuni zirabika ngenda kukusaba ssebo ow'amawulire mpiseewo omulanga guno mu kaseera kano kusaba gavumenti amagye ge yatadde ku nnyanja manafu tulabye ng'ebyennyanja ebito bitandise okudda naddala empuuta ezonoona ebeera so tusaba amagye gongeremu ku maanyi mu kukuuma ennyanja ebyennyanja bisobole okubaawo ate tufune emirimu kubanga amagye tulaba gali agabaddeko gabadde gakola bulungi ngeri ebyennyanja bijja nga bikulu nakati tukyafuna ebyennyanja ebikulu naye tulaba nga ebyennyanja ebito bitandise okukomawo so kitweraliikiriza tibiyinza okudda ne bitumalako emirimu so security erina okunywezamu saba gavumenti eyongere security ku mazzi era bongeremu ebiragiro ebikakkali nga luli bwe babadde bali ab'emabega babadde bakola so tusaba gavumenti mu kiseera kino neyanza okuyisaawo akakisaako gavumenti n'abekikozi bongere security yes fe tujja kukola omulimu gwaffe okutuusa obubaka bwo ku mpewo then ab'obuyinza bajja kuba nga bakuwulira bulungi era nsuubira nti bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti nabo bayambako okutaasa ku mbeera eno kubanga gwe mulamwa kaakati njagala ombuulire engege eno bw'ogijja ku mazzi n'ogireeta wano process ey'okukalirira eri etya engege zino zivubibwa ku nnyanja gye tutaba ng'abavubi bazivuba naye ffe ng'abazisuubula waliwo emmotoka eza kontayina emmotoka ziba zeefaanaanyiriza bwe zityo zigenda ku mazzi buli lunaku waliwo ezigenda ne zimalayo ennaku just 2 oba 3 nga zo zireeta mpuuta ennene naye waliwo ezigendayo ez'engege zo buli lunaku zigenda ne zireeta kyetusooka okukola tufuba okukakasa nga emmotoka eyo eriko kontayina yaayo egenda mulimu ayisi ye firiji y'emmotoka eyo akati emmotoka eyo weba ne firiji ekyennyanja nga bwe bakijje mu nnyanja kituula mu firiji y'emmotoka eyo mabega mu kontayina ne basobola okkireeta nga kiramu bulungi nga kiri fresh era bwe kituuka e Busega tufuna omukisa ogukisuubula nga kiramu nga nze akalirira nkalirira ebyennyanja ebiri fresh era obiraba kasitoma kyajja okujja n'alya n'enkya n'akomawo n'agamba nti mpaayo ekyennyanja nga kyewampa luli ate n'ebibisi era tukolera ddala ebyennyanja ebirungi kuba wano tulina omusawo katale e Busega mulina omusawo alina okusooka okukebera n'alaba nti emmere gye muwa abantu etuukana n'omutindo era tatukkiriza kutunda kyennyanja kibi yadde oluusi tubaamu ne babulooka ababikweka oluusi ne batabakira naye afuba nnyo kakasa nti at least ebyennyanja ebitundibwa bya mutindo tebirina bulabe eri obulamu bw'abantu abeerawa oyoyo omusawo abeerawo wano lwakuba kati simanyi wawaali naye era abeera ku gurawundi wanoyeeraloola ng'alaba atukubiriza okubeera abayonjo mu mbeera yonna okola nti kasoma agenda okujja kuba wano tuguza abantu ab'enjawulo baminisita abantu ab'enjawulo n'omuntu owansi asookerwako era abantu bavunanyizibwa omusavinga so abantu bonna tubatwala nga nsonga nkulu tufuba nnyo kakasa nti byetukola tebijja kuba bya bulabe eri obulamu. Wonderful. Kati omulimu guno wagutandika otya? Omulimu nagutandika oluvannyuma nali musajja nga nsiika capati. Watandikira mu kusiika capati? Kusiika capati naye Katonda nansaasira nenjagala okugaziya ku mulimu. Nenfuna akakisa wano ninawo kojja wange bwenzija mu katale nentuukawo nentandika mpolampola okusuubula era kati ndi musuubuzi wange. So kojja ye yakuyigiriza? Kojja ye yanjigiriza okusuubula naye kati nayiga era nesuubulira era guno gwe mudaala. So kojja ye yakola ogugwe
yes n'ayigiriza omwana era kati naawe weeyimirizaawo nange kati neeyimirizaawo naye enkola naye kati taliiwo nsobola okubeerawo n'ensuubula ate era bizinesi netambula. kiki ekintu ekimu kyeweekakasamu nti kino nakiyigira ku kojja era kinnyambya nnyo? ekimu ku kye namuyigirako namuyigirako okukuba bbeeyi y'engege mu ddiiro kubanga ffe wano bwe tuba tusuubula ebyennyanja babisuula ku mmeeza olubijja mu firiji eri gye nakugambye kati wabaawo firiji abapima mu kiro kati ate waliwo abagula ku mmeeza kati ebya kiro bizza ekiseera kino emabega tubadde tugula nnyo ebyennyanja by'oku mmeeza so yanjigiriza okusuubula ku mmeeza kuba nali simanyi n'okukalirira najja simanyi naye kati yanjigiriza era nze mbyekalirira. kati yo mukubuulira awo yakubuulira nti engegge ey'omutindo omulungi ebeera etya yogenderako n'omanya nti kati nfunye grade ennungi. kati obudde buno nkitwala nti nze nzimanyi naziyiga nti engege fresh eba bweti ebiseera ebisinga engege fresh eba enviiri zaayo myufu. enviiri engege nayo eyina enviiri kati enviiri ezo zibeerawa wonna zibeera wano gibikula naye kati eno abazungu kye bayita giruzi mundeeyo. okay nkitegedde engege osobola ogira nti kati eno eri fresh then eno teri fresh kati n'osuubula ebyennyanja ng'obiraba nti bino ebyennyanja ngenda biteeka ku mudaala ate eri bizinensi yange nteeka ogikuumira ku mutindo. n'osuubula ekyennyanja akiri fresh n'okikalakatako n'okyoza then bw'omala okyoza okyanikako ko ku kasana katono lino eddiba lisobole okukala kubanga bwe litakala liba lijja liyulikako ng'ogikumyemu omuliro so n'engiteeka ku kava n'egikalirira. osooka n'oteeka ku kasana yanikako ko ku kasana akasusu ne kakalirira kalako bulungi bw'oteeka wali w'okalirira ekyennyanja kibeera n'akasusu akalungi nga tekiyulikayulika. kati nenkikalirira then process okikalirira bwe njimala nga nkiteeka ku mudaala ng'ate nindirawo kasitoma. so bakasitoma obasavinga otya? kiki ekirungo kyoyongeddemu okubeera ow'enjawulo okusinga ku bano abalala? ekisooka bakasitoma bange nasalawo era nammwe bwe munaaba munzikiriza nga mbasabye ne mukkiriza nina essimu gyensobola naye nga bwe mayi puroguramu zammwe eza tv nteekamu sente nnyingi so bwe munaaba munzikiriza ja basabayo akakisa nange mpisewo akasimu kange. bakasoma bange batusaako saavisi ennungi ebyennyanja ekisooka mba na birungi mba n'ebibisi ate n'ebikalu. ekyokubiri nina bizinesi kaadi kasoma buli lwamuguza ekyennyanja mutegeeza nti bwe kinaaba kikuwoomedde bizinesi kaadi yange yeeno nkubiraako okomewo onguleko. ekyokusatu nfuba nnyo kakasa nti kasitoma oyo bw'aba nkubidde era nkuuma obwesigwa nemuwa ekintu ekirungi kubanga aba neesize. mu nsonga eyo ne bw'obeera ng'oli mu bitundu eriya naddala Wakiso Kampala Mukono Masaka si nnyo kubanga abasinga obigula babayitawo buyisi naye abali mu eriya wano we tuli osobola okutuma n'owa booda n'omugamba genda ewa mwami Nkulikye Steven Ebusega simu yeeno akuwa ekyennyanja either ekibisi oba ekikalu. so olowooza ekyo kyayambako nga mu lockdown nga tetutambula nga nsobola okusindika owa booda? nze ekyo kyanyamba nnyo mu lockdown era bakasoma be nasinga ennyo okuguza bankubiranga bali waka n'agamba nsindise owa booda oba nvuze kagaali ogenda kundabira kagaali awo nzijja tegekera ekyennyanja ekirungi ntuveewo nga ŋŋenda. so nafuna omukisa okukakasa nti buli lwenkuuma omutindo era bakasoma bange mu nsaavinga eyo ne mu lockdown mbadde mbatuusaako saavisi singa abalekaze saavisi y'enva. kati ndaba engege tezifaanana bino bikaaki? kati waliwo empuuta eba efaanana bweti. kati eno y'empuuta? kati eyo mpuuta. kati waliwo engege empuuta ekula nebeera ekula nefuuka ng'eri nga biri ebinene. era kyobola gavumenti erwana nnyo naye kati wabaawo yinki gavumenti zekkiriza nti yinki bweti tewali buzibu.
then yinchibweti omukkiriza bivuba kati bo bamanyi nti okutandika ku mutendera bwe guti zivubibwa so ezo zijja naye nga ziba mu mateeka naye waliyo ezijja nga teziri mu mateeka kyenayogeddeko ali musooka nti tusaba gavumenti eyongere amaanyi enyweze security ku mazzi then tufune emirimu ate neggwanga lireme kufiirwa ensonga y'empuuta kubanga ekintu ekyo abantu abamu tebakitegeera balowooza nti gavumenti eyingidde mu bintu okulemesa abantu abaakulira ku myalo akalimu ke balina nga kuvuba kati abo bakubira omulango otya abali ku myalo abo batakitegeera gavumenti kyekola kyenja okusaba gavumenti esomesa abantu kubanga oluusi gavumenti ereeta purojekiti nga nnungi naye olw'okuba tezisomesa abantu tetuzitegeera ye ereeta bulesi kintu n'ekitukubako kati ffe ne tulowooza nti ekyokulabirako tulina akatale kaffe akazimbibwa akapya naye abasuubuzi bangi abali e Busega tebapulaaningirwa ab'emmere bokka abali mu mmere bamala okugenda mu katale kali ne kajjula naye kati bagenda naffe tuteekayo n'ab'ebyennyanja n'akatale okapulaaninga tebakapulaaninga kimala kati olwalagira bwe bati ojja kulaba enkaayana nga abasuubuzi bagaffe tetulina we tukolera mulimu balala biki okitegeera so gavumenti evengayo abakulu abatula mu ofiisi ez'enjawulo bavengayo bajje ku ground bateekeko emitendera balabe bye bakola biri bitya so abantu abali ku mazzi kyebeetaaga okusomesebwa basomesebwe nti ekyennyanja bw'okivuba nga kito tufiirwa ssente nnyingi nga gavumenti naawe ng'omuntu kubanga omuntu bw'agenda n'asuubula empuuta eri emu n'agivuba mu nnyanja nga nnene emu bweti esobola okuliisa famire ye ennaku 15 lwa nsonga nti empuuta erimu ennuuni esuubulwa bbeeyi kuba n'ennuuni ya bbeeyi naye empuuta bw'osuubula ento tevaamu nnuuni so kiringa omulunzi w'ente n'oyingira mu nte n'okwata obuyana obuto n'obuteeka ku bbucca ne babusala nga tomanyi nti bulina okusooka okuzaala then n'ojjamu enkulu ziri n'oba nga z'okola ki z'osala so nabo balina okukiyingiza mu engeri abalunzi gye bakolamu ente n'ebyennyanja bwe bityo n'ekirala kyenja okusaba awo ku nsonga eyo gavumenti ewoze abantu bangi ssente obutagoba bavubi bali mu bizinensi yaabwe yakuvuba ebateerewo ka banka oba banka nga basobola okwewolayo ssente ne bagula ebintu ebisobozesa okuvuba envuba gavumenti gyeyagala